po jako akawuwo boda n'abakozi ba saloon tuyanza Tawuni Clerk wa Nkokonjeru Tawuni Council Kawuma Ronald awadde abazadde amagezi okwongera amaanyi mu kubuulira abaana baabwe kubanga basoose okutaayaya nga kiwadde basedduvuta omwaganya okwegirisiza mu miti emitono okukira ekigotentula. Bategeezezza nti ekiri mu byalo abaana bali mu kufuna mbuto era naye mba ntambula abaana mbasisinkana nga batambula bayitirivu kabasi batambula naye ng'olaba abamu batambula nga tebalina kigendererwa. Bino abyogedde mu Nankokonjeru Ssentongo Henry Sali awaayo ttani y'obuwungemu n'ekitundu okuyamba ku basomesa okweddabulula era bukwasiddwa Gisa akiikiridde RDC Jane Francis Kagayi. Abazadde abali wano n'abakulembeze abali wano tuyambe omugigi omupya ogutasobye mwaka guno. Abamu batambula nga banoonya kyakulya oli bw'asangayo omusajja alinga nze ng'asobola okumuwaayo kiro y'akawunga agamba jangu sembera kakana ng'agenze na lubuto kakana agenze na bulwadde. Tawuni Clerk wasabidde abazadde okutaasa emiti emito obutafuna mbuto ze bateyagalidde wamu n'ebirwadde naddala eby'obukaba. Njagala okubasaba abakulembeze n'abazadde abali wano tugezeeko nnyo okulaba nga tubuulirira abaana baffe mu kiseera kino ekizibu. Aye n'abasajja abali eyo aye n'abakyala abali eyo babuzaabuza abaana bano abato njagala okubasaba tubaleke abaana bano basome tubaleke abaana bano bakulaakulanye Nkokonjeru ow'omu maaso. Wabula Ssentongo bw'abadde ayogerako eri bannankokonjeru ategeeza ng'abasomesa bwe basanze okusomoozebwa naddala amasomero g'obwannannyini kati abasinga enjala ebayonka butaaba. Nekiteeka abakulu b'amasomero mu matigga okuleba abasomesa baabwe bakutteko kye basobola ebirala n'ebibadde bikyaganya kati tebalina kantu konna ke babawa n'amasomero gennyini agali ku mitendera egy'amadiini agamu gaggaddewo obukiiko obutwala amasomero bwayimiriza ensasula y'abasomesa n'ekyo nkinkwatako nnyo nengamba ku mulundi guno kanzirukira abasomesa. Abasomesa b'Enkokonjeru mu disitulikiti y'e Buyikwe bongedde okulumya ab'omu disitulikiti y'e Mukono abeegattira mu kibiina kyabwe ekya Mukono Private Teachers Association kubanga bukyanga bakuba mulanga mpawe yali abadduukiridde nga nakati bakyawanjagira bazira kisa okubayamba olw'okunyigirizibwa kwe bayitamu nga tebalina mmere n'ensimbi ez'okusasula amayumba gaabwe. Esobole okuba ng'edda wansi wa pulezidenti yeekube mu kifuba amanye nti abasomesa bano bo bafuna ssente abazima bazadde abasomesa abantu badde babasasula ssente baagalibwa wansi amasomero ne gagalwa. Bano nga bakulembeddwamu ssentebe waabwe Bwire Stephen ne Drasi Isaac bagamba nti essaawa ya leero embeera ebayinza obuzito nga gavumenti n'abantu ssekinnoomu basaanye baveeyo okubayamba. Abamu bagenze Lukongere nga batambula butambuzi abatolo bagenze mu bigere nga batambula ffe abasigadde wano tukoseddwa nnyo gavumenti eveeyo etuyambe nga private teachers okutuwa mmere tetulina kawunga embeera mbi. Tukkiriza nti abasomesa ba masomero ga gavumenti basasulwa emisaala buli mu nkomerero ya mwezi naye abasomesa ba private ssente zaabwe ziva mu bazadde abazadde baalookinga abatakyakola. Patirisi Kyewalabye yakusakidde eggulira lino okulwa ABS Television. N'olwekyo tusaba gavumenti nti ereme kulowooleza mu basomesa bali bo beewa ssente oba beegabirako emisaala